So omuntu anoonya yaani? Toyinza kunoonya kintu nga tomanyi nti kyakubulako oba nga tokyetaaga. Tuddayo mu ntandikwa. Ddala weetaaga omubeezi oba onoonya wakwegatta naye? Just weetaaga omubeezi oba onoonya agenda kufumbira mmere? Enjala ekuluma nnyo, genda mu woteeri, teweetaaga wasa. Oba onoonya ayoza ngoye, badobbi gye bali. Toninyira gyeri. Dobbi gye bali. N'abakazi ab'okwegatta nabo bangi. Bangi. Olina okusukka ebyo, olina okutuuka okuba nga omukazi ono gw'oleeta, union yammwe egenda buulira enjiri, egenda weesa Mukama ekitiibwa, egenda zaala abaana abagenda okumusinza n'okumwagala, oyongerayo omulembe ogwagala Kristo. Kati bw'oba olina ekirubirirwa kyo nga kyekyo, Intentions zo ziteekwa okuba clear. Ziri clear. Ku marriage. Bw'oba nga intention zo zeezo, n'omukazi gw'onoonya kikulu, ebyo ebirooto by'olina byonna abijaamu. Bw'oba oyagala osoma okufuuka omusawo, okola lwaki osoma HEG? History, economics ne Geography. Ennaku zino bingi, oba entrepreneurship. Ennaku zino ebintu Abantu bye basoma basoma leege, basoma head. Ebimu biri awo omulembe nti gyakyuka. Kati egyaffe gyegyo HED, leege, ati ezo bwe zityo. Nga naye oyagala busawo. Ng'oyagala busawo. Kati oyinza kuba ng'oyagala abaana abatya Katonda n'amaka agatya Katonda, ng'omukazi gw'olese musiraamu. So ng'ogenda okunoonya, nga tonnanoonya, sooka oteekewo goals zonna. Kati buli kyonoonya kirina okuba nga Situgambye nti kitudde. obusiraamu bubi, butuufu. Ah, ah, Basiraamu ku butuufu mu busiraamu. Basiraamu ku musiraamu, mbulokole nedda. Ffe mbulokole oyo taba mukkiriza, ne mubasiraamu mba mukafiiri, byonna side zonna kikola. Omusajja eri bamuyita mukafiiri. Eh. Eno bayinza obutakifaako nnyo, naye bemugenda okuraisinga, Kristo si ye Mukama. Si ye Mukama. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.